Abatuuze abasoba mu 60 nga ba famire emu mu disitulikiti ey'e Kiboga aba famire y'omugenzi William Luwagga bali mu biyongobero ge bakaaba ge bakomba olw'omugagga ate nga meeja eyeefunyiridde okubagoba ku ttaka aze amazeeko nga muwogo nva wakati nku wansi mmere. Bano aba famire y'omugenzi William Luwagga abasoba mu 60 bakubye amavi ku ttaka bawanjagidde pulezidenti w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni ayingire mu nsonga zaabwe ez'ettaka ye kennyini kubanga Sam Mayanja yalangira nti Meeja Waswa Samuel Balikalege ave ku ttaka lyabwe naye n'okutuusa kati alemeddeko. Ndi mutabanyi w'omugenzi Wire Luwagga, muzzukulu wa Ssebirumbi e Lwankonge wano. Yeffe abaanyagibwako ettaka omusirikale Major General Waswa Waswa Samuel Balikalege. Olwava mu lutalo nga taata waffe baamutta yali alwana era nga bamuyita muyeekera nti ayeekedde gavumenti ne bamukwata ne bamutwala ne bamutta. Okuva olwo bamaama baffe ne bakwata buli omu abaana be n'agenda n'adduka nabo. Bino byonna babyogedde babadde mu lukiiko ku ngeri gye bayinza okulaba nga baddizibwa ettaka lyabwe kubanga beetaaga okulikozesa era nga aba famire bano bagamba nti kitaabwe Luwagga yattibwa gavumenti mwaka gwa 1985 oluvannyuma lw'okuteeberezebwa nti yali omu ku bayeekera ba Pulezidenti Museveni wabula ettaka lyabwe n'alibalekera nga lyabwe bwoya. Nyowe ebirikunshobera n'okutwetoroza kwonka ebihandiiko tubiine. Buri kimwe tukiine, buri ma ofiisi goona tugetoroire nibamanya ngu eitaka n'eryaitu. Mayanja akaija aha eitaka yarirangirira ngu n'eryaitu. Kwonka kutukuza kuhurira ekirikutuheza eishokye aha mutwe, kuhurira ngu kandi batugarura omu ma ofiisi g'abasirikare agu twarugiremu kare. Taata Museveni Mugarura waagariire eby'eishe n'eby'eishenkuru, naaba ninkweshengyereza enshonga ezi ku ziraaziremire abandi ba Mayanja, ba niiwe waayerigirayo otugarure ebintu byaitu. Ettaka lino erisangibwa ku kyalo Lwankonge mu muluka gw'e Lwankonge mu ggombolola y'e Ddwaniro mu disitulikiti ey'e Kiboga nga liweza obunene bwa yiika 500 nga liri ku poloti nnamba 14 bbulooka 5 4 1 mu disitulikiti ey'e Kiboga. Amukiza nga ye ssentebe w'ekyalo Lwankonge yategeezezza nti Buligeediya Waswa yatandika okuyingira mu ntalo z'ebyettaka mwaka gwa 1980 nga yaleetebwa omwami eyamanyibwa nga Ssekamatte kati omugenzi era nga Waswa yagenda okujja ku ttaka eryo nga kuliko n'ebintu ebyenkulaakulana ng'essomero ssaako n'ekkanisa kyokka kati kibeewuunyisizza okulaba nga bannannyini ttaka aba famire y'omwami Luwagga kati omugenzi bagobaganyizibwa nga mbwa. Kakyankalano akaliwo kakuba nti brigadier naye aliyita aliyita lirye ate ne bano bano nabo ng'ate brigadier Ssekamate yamukulembera okumutuusa mu kugenda mu ofiisi agire aggyeyo gundi wano ng'ate Ssekamate yali akimanyi bulungi nti Edduwaga naye yaliko yalirinako obuyinza. Ettaka lino eh, kakati awo akyankalano ate simanyi oba kyava kuki kubanga ofiisi ya byamataka kyemmanyi erina okumanya eh, obutuufu nti oba kuliko eyasooka okuligaba kati kyensuubiramu ofiisi y'ebyettaka teyasooka kulabula Waswa nti wano wogenda okusaba waliwo eyasookawo okusaba. Naamala Costa nga y'omu ku bawala b'omugenzi Luwagga agamba nti ebiwandiiko byonna ebiraga nti lino ettaka lyabwe bwoya abirina era minisita Sam Mayanja ow'ebyettaka yalangirira nti ettaka lyabwe kyokka bano tebaggyibwanga ku ttaka lino ne beebuuza nti ddala kiki kye bakyanoonyereza ng'ate baazuula amazima nti kitaabwe yafa bubi ku lwa Pulezidenti Museveni era basaba abazze ku ttaka lyabwe era ne basaba gavumenti eveeyo ebagambe amazima oba bali bajjako bamanye. Taata Museveni mugarra twantushaba ngu otugarire eitaka ryaitu obe niiwe waaribata omu nshonga omu. Abu waatumire ku baraabe baremirwe, oyeyimukire nk'oku waayimukire aha rya Badru. Otuyambe, itwe turi abaana b'abaishiki titurashomire, turi aha nitubonabona. Kwonka nitubonabona ahabw'omuntu omwe Kano Waswa ahabw'okutwibira eitaka. Samuel Waswa agambibwa okubba ettaka yategeezezza nti ettaka naye lirye bwoya, era kkooti yakakasa n'emuwa olusa okulikozesa nga bw'ayagala. Era ekirala nti Minisita Sam Mayanja ow'ebyettaka tagaba ttaka, wabula ye akakasa nti lirye ddala era yalivunaanyizibwako. Bwe baba si bamativu bagende mu kkooti bajulire bamuwawaabire, naye ye tagenda kulivaako mpozzi okulifiirako. Nabasinga mu kkooti tebajulira. Kati minisita agenda kuyisa ekiwandiiko ekirala, agenda okuyisa ekiwandiiko ekibakwatako, ekikwata ku ttaka eryo. Kati nze njagala okukugamba nabasinga mu kkooti ekiboga ne minisita ne bampaabira ewa minisita, minisita n'abasingisa omusango, era kyova olaba teyadda ku ttaka.